bakubirizanga abafumbo nti togendanga mu buliri ne weebakanga mulina ensonga ze mutakoze eki ze mutamaliriza buli lwoleko omuntu ng'alina ebintu byalowooza okulowolereza n'embeera n'egenda nga emusigalamu buli ddakiika asigala nga alina byakupulaningira era gwe oyinza n'okunyiigagana n'omuntu n'otandika okubaako by'omupulaningira ne bw'ajja ku ddakiika eyo ne yeetonda obivaako kati buli bakiyita unresolved issues buli lwoba ng'olina kye bayita unresolved issues omuntu atandika okukulowolereza obubi kaakati ng'otandika okugamba naye takyampadde mbi takyansanyusa otandika okulwayo awaka otandika okubaako ne byokola ki ate mulimu n'ekyaffe ekiri nakyo kitya haji omuntu omusajja you see I teach people nti we are animals tuli ensolo naye ekitwawula ku nsolo endala we are just civilized gwe bakeera ku makya ne bagamba nti bagenda kuwa abakyala 20 togaana bagenda kuwa abakyala abawala 20 togaana naye ekikugaana nti sijja kikola it is civility kya buntu nti tekijja mu nsaa zange ng'omuntu nti naali kyagadde naye tekijja kukola okay sisobola kuwona laavu n'embeera n'ono nemanya abaana bange n'okirabanga mu magezi go tegikola ki naye bw'eba mbuzi esobola okugenda mu kigana ng'eri ku ono noono kati kali ak'obuntu kekatukola ki kekatulimu kekatukomyawo kati mulimu abantu abatuuka ekiseera nga kiri kimulimu kimubeerako bubeezi ate ebyo byonna bijja mu seasons myaka na myaka gwokeera ku makya naawe n'ogaa nti ngenda kubeera very polished naye abasajja bonna nze abasajja nze omanyi ndi very broad ntunuulidde abasajja ba Bill Cosby abasajja abaabuuliriranga abantu nga bwondabanga njogedde we baatuuka ekiseera ne bagenda behind their closets ne balaba ebintu bye baakola nga oyo Bill Cosby nga tosobola kubala baana b'abantu be yakozesa naye ng'ate mu kubuulirira okufuuka omuntu abantu bafuuka ab'ensa yali namba emu ng'era bamulabanga taata wa ggwanga kakati omuntu olina abantu kye bakulabanga oli mu maaso gaabwe naye abantu bwe tuddayo tulina kye tuli ffe ng'abantu bwolina kyokola kaakati ng'omuntu tasobola kukkiriza nti okikola kakati ng'enzikiza era kyova bakugamba nti ebiyita ekiro bizibu ne kabaka tomanya ayinza okwetikka lwakuba abantu temubeerawo mubeera temukola ki kaakati omuntu byakola mu nzikiza bibeera bingi naye omuntu oyo gwawangaala naye ebiseera ebisinga yabiraba era yabitegeera kyova